Kale omulungi atulaba ku Ground Media UG ate ko Sane Ground TV. Tukomyewo nate okubanga tunyumya ku nsonga ezimu ezitambula mu ggwanga Uganda. Mubadde mwebuuza Seeka yaddawa. Embaga Seeka abadde mu kisibo kyaggwa sitati yabimazeeyo byonna kati waali okubanga tunyumyamuuko ebbanga libadde ddene tetumanyi gyabeeredde mu kisiibo ekisanja kiweddeko mukama we akyali mu nkomyo ebyo byonna tuzze okubanga tubyogerako leero ababaka babawadde ssente mutabani wo gwe wakuza ali ku ggwanga alijolonga alimazeewo agamba abasajja abakulu temulina magezi neŋŋamba yiyize empisa ze mwateeka mwana. Seeka Isa, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalabi ba Ground Media ne mukama wange Kamoga ampite entakera n'ababadde banneebuuza nze Sheikh Katende Isa ndi mwana nno nzaalo yenna Magoma sizaalo wala nnyo wano kumpi agenda obbasenda kunki ani atusenda tetulina dduwa jjajjange yali musomi wa Albadiri jjajjange yali musomi wa dduwa Albadiri bagamba nti Albadiri duka va ku bano baki okusamira biki Albadiri yo ndalamu ku biki kubiriwo mu ggwanga muno era omuntu gwe bagisomedde ne mu duniya oyinza obutawangaalamu nkukuba akama esebo tujja gisoma n'ekyo kyogambye tujja kugisoma insha Allah tujja kugisoma ebiseera omanyi buli kintu kiriko ebiseera byakyo n'eddakiika zaakyo n'olunaku lwakyo n'obutikitiki bwakyo nakyo kijja kutuuka insha Allah tukole ki tugambe nti atwefumba akavu kisuse kikoze ki kisuse. Seeka Isa esebo wetwogerera tuva mu kooti yakamala okomekkerezebwa era omusajja eyatugumbula abaana bana amabujja amato mu bitundu by'eggaba eyo olunaku olwaleero bonna abajulizi abazze bakonfamize nti omusajja ono ategeera bulungi. Jjukira omusajja ono yava mu ggwanga erya Amerika mutuuze wa Amerika n'akomawo e Uganda bwe yakomawo e Uganda n'agenda okufuna okukkiriza okopaleetingira mu ggwanga lyo lyobadde toliimu n'agenda bamukebera omutwe oba mulamu omusawo yamukebera mu Desemba n'akonfaminga omwaka ogwedde nti mulamu n'omusawo wa poliisi eyamukebedde ejjuuzi nga yakamala otigumbula abaana nakkiriza nti omusajja muki mulamu kitegeeza nti nno omusajja muki mulamu ate oyo wa poliisi alina ke yakoonyeko n'agamba nti yamugamba abaana yabatta nti simanyi yali asuubira bugagga so byonna omusango gukyagenda mu kooti gugenda kuddamu ku Mande ku ssaawa 3 omusajja ono gwe mukulaba okuko kyagwana nsooka okusaasira bazadde b'abaana abaagwibwako ekizibu ekyo n'enjega eyo tusaba emyoyo gy'abaana egyo Omukama Katonda agiramuze ekisa na mirembe. Ekyamazima abalabi ba Ground Media obuzibu bwonna nga sinnalandaga mbuteeka ku ggwanga lyaffe. Ate lwaki ku ggwanga? Eggwanga Uganda kyafuuka nagalaale na kidandali omanyi kye bayita ekidandali wokyagalira. Mu Uganda ye muntu ava gy'avudde lyeggwanga omuntu lyayingira ng'avudde gy'avudde tebamaze mwekebejja tamanyi gy'avudde awusa avuddeyo akozeyo n'ebikolobero najja ate ne wano gyagenze. Nazze kuno fano mu Buganda omuntu bwe yasengukanga ng'abadde mupangisa n'agenda ku kitundu ekirala yagendanga n'ebbaluwa y'erosi gy'akoze eki tekikyaliwo. Abalabi ba Ground Media njagala mbategeeze mu Uganda kintu kidoogo yamaamira eggwanga. Kati kankubulire mwami Kamoga n'abalabi ba Ground Media omuntu asenguka kiro ssaawa 8
n'agenda gy'agenze ne batamubuuza nako nti owaayo gy'olaga luddawa ate oluusi asengukidde na katukutuku omuntu bwalina bwegenda katukutuku mulaba abasumaali nga basenguka oba abantu bonna abali muno abasumaali abaethiopia asengukira katukutuku oba nasengukira mu episamu okitegedde emotoka episamu emotoka nyingi zajja okitegedde nasengukira omwo oba mukayongeza akamotoka okitegedde kati olwaleero eggwanga lyaffe siraamu omuntu asengukidde kayongeza abamugagga anti nkubulya muganda wange eggwanga lyaffe balandiroodi bo bennyini bebalina bo bennyini balina okutwala abantu ewa chairman nze nandisabye abaka ba parliament abayingira sigamba bafuluma kuba abafuluma bagenda kukomekereza ekisanja kyabwe bali balayire bakomekereza si wiiki ejja kati nze mbadde njagala manye abaka ba parliament nsekakatende ndi wano nenze muntu ateesigangako parliament ya ggwanga kubanga anti bulira mwami Kamoga n'abalabi bagula ne media parliament ya ggwanga ereeta buleesi mateeka ganyigiriza mu leeta mateeka ganunula mu so mubaka parliament singa oleete nze njagala parliament bateete etteeka lino nga ligamba liti nti landiroodi yenna omuntu wajjewo nga zo okupangisa ku nnyumba zo mpulira mutwale mwerosi ne bw'aba afuluma mu nnyumba zo nga mulemeganiddwa oba akusasudde oba takusasudde mutwale mwerosi neze ebirango byensinga okuwulira ku radio station naddala nga CBS biranga bapangisa bagaddewo nju z'abalandiroodi ne bagenda mujje jangu ogigule waggalirawo ennyumba abalemereddwa ennyumba yo essaawa eyo mutwale ewa chairman mugambe nti onalemereddwa chairman amukolera ebbaluwa emujjaawo emwongera mu kitundu ki ekirala kati olwaleero ffe twebuuze nti Okero eyatemula abaana yakomawo mu ggwanga nga mutemu kubanga mwami Kamoga n'abalabi ba ground media bakugamba nti omwami oyo si beebo bwekka abaana basoose okutemula kati biri abadde abikola nga gavumenti eririddawa oba ng'eggwanga tuli luddawa n'abikola n'afuluma n'akomawo era n'addamu n'abikola eggwanga mwami Kamoga amawanga agakuze amawanga agakuze n'agatuli ku mulirwa tomala gayingira ne Uganda bambi kyafuuka kiringa eggwanga Uganda liringa eryafuuka ekiddukiro ky'aboonoonyi tomala gayingi anti nkubuulira lwaki nkugamba bwetyo anti wulira eggwanga ndiwe ekitiibwa era tiggwanga tewali asomesa ddiwa kitiibwa eggwanga ndiwe ekitiibwa naye eggwanga gw'omuntu ayingira atya nga yakola dde ebikolobero nga tewali na keesi oba fayiro zimuliko naye kino tekikuba era kankubuulire singa yasanze essomero ly'abanaku bali abawajjoliyo mu kyalo tebyandiyatikidde nakwatikirwa kuba lino lyabadde lyabakristaayo lyabalokole ng'omulokole omukulu oba ye Kasirifu oba yani ng'akuuma abaana akoze ekiru kati olwaleero muganda wange abantu bangi mu Uganda abali wansi eyo betulinako neŋŋanda abafuuse kyesirikidde nga bakodeddwako ebikolobero ng'ebyo oyo omusajja byeyakoze nga tewali na keesi zitambula oba tewali na fayiro keesi kolaki etambula Uganda olwaleero nze njagala ababaka ba parliament naddala bano abayingira bayise etteeka liri nkugambye tilandiroodi mpangisa nga yakajja mutwale wa chairman nibaba akulemeredde etteeka eryo weeriri wabula kyoba ogamba etteeka weeriri nti tuli bali implementing weeriri terikola kitegeeza LC ze zirina okuddamu okukola nja sanyuka nnyo mu Uganda nga tulonze LC1 kubanga ezikola anti LC1 zikolera kwani kwatunda ttaka LC1 zinatakolera ku mukulembeze w'eggwanga abalayidde
zina koya omukulembeze w'eggwanga eros lwaki tezikola mujja kwebuuza lwaki abalabi ba Grand Media bajja kwebuuza lwaki eros tezikola olw'ensonga nti omukulembeze naye alinga eyazinaabuula ze badde nsaba omukulembeze neero siwe zimala okulondebwa nga bwe yatutte bano ekyankwanza baka ba palamenti neero saazikwata zitwaleko ekyankwanzi ekyankwanzi bwe liba ssomero lya kutendeka bantu bonna bafuuka bakulembeze nga bagenda kukulembera eggwanga mu bifo byonna bwe bagenda okukulembera n'abanupu n'aba opposition bonna aba nabo bagenze bamali baba badde bagenze batugambye juzi twabadde naye yabadde aladisi mulamba yagambye nti twabadde n'ababaka ba palamenti aba opposition neringa bo tebagala mu abamawulire mu balabe emisana babeera beebase bajja kiro babadde nsebe naye nga lwaki mwami Kabuga lwaki ngenda mu kintu ekyokwekaka kyova nseeka katende weba ngenza misana era newano mpiseewo miki misana ngenseekola ki era era nempita mukubo ngenseekola ki ensendaba lwaki mba neekweka kiringa olwanalabo kati abo bafaanaganako n'omusiraamu agenda nanywa omwenge nga musiraamu ng'agenza onywa omwenge bwatuuka mu bbala enkofiira n'agikweka n'agijjako n'atambula mu kuba baafuuweta akasegereeti ke nga badde afuuweta segera enkofiira n'akola ki n'agikweka naye nga Katonda tugaana okugenda mu kintu ky'okwekweka tubeere banjulu kufune Katikkiro wa Buganda akitukubiriza okubeera abalambulukufu okubeera ne Ssaabasajja bayinza wakitukubiriza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kama okubeera abeerufu abalambulukufu mu bintu byetukola ki kati mu Uganda tulina amateeka naye amateeka njagala okkiriziganye nange amateeka ga Uganda abalabi ba Ground Media naawe Kamoga nkyaziza weegali naye gakola kubamu nabamu andi amateeka weegali gakola tegakola njagala atulaba kimanye nti amateeka weegali gakola wabula tegakola ku ggwe atannagamenya oyo yayingira atya mu Uganda yayingira ng'omuntu omulala bwayingira era ne visa nze mbadde nsaba era Munnayuganda nsaba Interpol ya Uganda buli muntu avudde mu Uganda n'agenda n'akomawo basooke bamutwale mu kazolite era kyebakola bamukebere omusawo gwe baleese leero anti wulira bakikola amaze kukola kikola nga tannakutta omusawo wuliriza bakikola bwe yagenda bwe yakomawo omwaka oguwedde mu Desemba bamukebera omusawo gwe baleese leero owa IHK hospital ebaluwa bazina tujja kuba ategeera bulungi tujja kuba twesiimye nga tuzirabyeko ebbaluwa nekyeyakola kikola kibi nnyo okuteeka kooti ya Uganda mbadde nsaba kooti ya Uganda ewe omusajja oyo yatirimbula amabujje abaana abo abandi baddemu oluusi n'omugaso gw'eggwanga ekibonerezo ekigwanidde kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam tugamba ti al ayn bil ayn oli wakuba n'akugyamu eriiso naye bamuggyemu liiso alitisa munne ekitala naye bamutisa kitala kitala omuntu oyo naye ate kyeyakola kikyamu omukulembeze yajjawo akalabba anti era yadde yakajjawo naye omuntu oyo alina emyaka emeka alina emyaka 39 kati bamusibayo emyaka 7 agenda emyaka 7 bayita nomuteeka mukomera emyaka 7 kimumala kimala 7 nawe mukomera emyaka 7 oba nabeerayo mpaka obulamu anti bulolo watera emyaka 7 kati asigazayo emeka ugambe n'emyaka anasigaza emyaka waba musibe 7 wala baba kusibye bulamu bonna omanyi otaye oba nti agenda kukoona 10 alwa Katonda tususaawo kiva mu family yabwe empangazi family omayo obuwangazi buva mu family tibajjajja baali bawangazi bafiira ku 10 ngabaze jjajja nga azala kitange azala baba wa kitange yafiira ku 10 ajayo bukalasi naye kati bwe baba tebakola baba tebawangala tasobola giwezaayo omusango guno ogulabye engeri gye gutambulamu
omulabye engeri omusajja gyatyoboolamu abalamuzi asekerera abujulizi baleese tayefiirayo bamuwadde kakkeya naye nze era mbirabamu na bibiri nkirabamu kino ti omusajja oyo ayinza okubeera awo naye nga amanyi oyinza okubeera ewantu naye ng'olinayo ekiwaji ekikuli mu mugongo abo byonna babikkole naye gwe tebalina kyebagenda kukola ekyo bwe bugumu bwayina ayinza okibayiza bwekikyo kiyinza okuba n'okubawa nayoga tebannakirengera nti byonna babikola naye tolina kyokola ki tebalina kyebagenda kukola naye nga yakoze bubi okuzanyira oba okutta amabujje naye nze era kyensaba muganda wankamoga okuttako kubi yakoze kibi nnyo bakadde b'abaana abo mukama katonda abasaasire abagumye abawemu n'ekisinga okuba ekirungi naye era kyensaba mwami kamoga nga tetunava ku mulamu ogwo kyensaba nsaba mangu ababaka ba paalamenti bwe bayingira mu paalamenti naddala sipiika aliko ono Ana Anite Amungi sayini zonna zaalazidda nti era agenda kukola ki kuddako naye wakoze bulungi bayise etteeka eriwa amabujja ago eddembe lyabwe kubanga mwami Kamoga n'abalabi ba ground media anti wulira kankubule mwami Kamoga abaana abo be batta owulira emyaka gyabwe bato ng'abaana abo bateekeddwa kuba n'abakadde baabwe waliwo omwana gw'otaleka waka era bakikyuse namwe abaka ba paalamenti abayingira ebyo begenda otugasa nebino bebayise nimu tebitugasa bakikyuse namu nti omwana agendenga ku ssomero Mwami Kamoga ng'alina emyaka omanyi lwaki tulinamu ku magezi oba tutegeera twagenda ku ssomero fedda ng'ogenda ku ssomero ng'osooka bw'oba okwata eno ng'osobola okugenda ku ssomero bw'okola booti noyisa ku mutwe ng'ogenda ku ssomero ne kati obwana buto Mwami Kamoga ffe tutambula nze mbeera eyo wange gye mbeera nolaba obwana bw'essomero budde matulutulu tugamba kano kati nze waliwo abaana bensaasira olunaku nakeerako ku airport n'obudde bwatukyako nga tuli ku airport twalina gwe tugenza okukima yalina okutuuka around ssaawa 9 ogw'ekiro naye unfortunately n'atuuka ku ssaawa 12 tuba tuva ku airport nga baasi y'essomero erimu ejja abaana ku airport ebaleeta ewa bakuli okusoma gavumenti ne paalamenti nsaba omukulembeze agenda okulayira His Excellency Yoweri Kaguta Museveni jjajja w'abaana etteeka ly'abaana naddala abo abato yadde weeriri ne terimala ate likole bongera oddikalubyamu abaana bagendenga ku ssomero ng'omwana oluusi oba weezezza emyaka 3 oba n'essaawa oba ssaawa nga 2 kubanga omwana owa nassalo owa topu kiraasi aba biki ebigenda omuyitako ennyo kale wekuba keeza batandikire ku P7 okukola ki okeeza obakeeza ku makya nnyo keeza nnyo bano baana bagendenga ssaawa 2 tikiro bayiza paalamenti bagamba tugenda kujja minisitule y'ebyenjigiriza agikulira mu Uganda muno akulira minisitule ayagala ziveewo kubanga kati olwaleero omuzadde omanyi njagala nkutegeeze olaba enkoko ng'ezadde obwana bwayo yeesobola obutaatira teri muntu asobola kutaatira kitali kiki abaana abo singa baali mikono gy'abazadde baabwe omutemu ng'oyo najja muzadde osanga yanditaatidde kyekifuula taata ataatira abaana n'abakuma era waliwo akayimba akanyumira ennyo waliwo omuyimbi yayimba akayimba nti daddy superhero wange kwegamba taata omwana wo osobola omugamba omwana wange omutemu n'oweŋŋamba omutemu okusinga omutemu okutemula ki omwana wo okusinga omutemu otemula omwana taata gwosobola omutaatira maama n'omaamira abaana ogamba nti omutemu n'olwanako wakira okutemula omwana batemule gwe naye abaana bambi obwana obumu abazadde
lwaki mukola ssente nga temuzifuna ddala bamaama b'abaana muyonse abaana babuna amabeere kubanga emyaka egyo egimu oyo omutemu beera temudde mumubola bakyasana kubeera ku mabeera mubakyali kunywanta baba eri mu bazungu babakyalina kunywanta gulaba abazungu atuuka n'emyaka ena ng'akyatambula n'enywanta ena 5 6 ng'akyatambula liki n'ennywanto abazadde bataata bamaama tuddemu tubeere n'abaana bakulu ati nkubuulira amazima gali nti kubeere n'abaana abaana baneiba bange nkeera ku makya nzija wano okukola n'olabanga omwana muto myaka 2 vaani bambi nga kasumagira n'okusumagira obumu babujja ne mutulo nga bambi tekaagala kuzuukuka kebasereeti olusi kabadudde ku tv kakoze eki kaludde ne ttiimu yaako bazanya wallahi akana gavumenti ya Uganda minisitule y'ebyenjigiriza ekulembera omukyala omukulembeze w'eggwanga Mama Janet Katanga n'omumyuka we Jesse Muyingo abaana mubaddire muna ddala bakyali mu kiraasi ezo eza wansi middle nasale kubira omulanga bebasinga amasomero gaabwe ge gasinga anti abaganda bagamba bwabbi ligambibwako nnyini lyo bwabbi ligambibwako ki dekeya ziveewo tezirina makulu omwana agende ku ssomero nkugambye mwami Kamoga n'abaali bagula nimiri ondaze nti omwana yamalanga kukwata wano ng'akwata wano n'agenda ku ssomero olaba baba tebannakwata nawo omwana yandigenze ku ssomero ng'asobola n'okwenaaza era kiringa ne bino ebisulo ebimeruse ebisulo bino ebimeruse ebisulo bye bateekamu abaana emize egiri mbisulo ebyo bwe tuli kikwatako kati abaana agende ku ssomero kiba kirungi nnyo omwana omutwala ku ssomero nga wona omugamba nti weekunyize mu ssaati yo oba mu kiteeteeyi kyo newaka tekannayiga nakuwoza bintu yadde okusula kaliita 3 k'amazzi gokatwala ku ssomero embeera abazadde baffe gye abazadde muwe abaana bammwe obudde kyovula nti abaana bamanyi baawusigaala okusinga mmwe bazadde baabwe ekyo wemba nimbye mwami Kamoga ngwa nina kakilipu ke nalabye ng'oli agamba nti abaana emize batwala gy'abakozi dani gwe maama kuba gwe kulabako katini tubeerawo bazadde b'abaana tubasaasira tunywerera wamu nammwe abaana abaatirimbulwa kibi nnyo omutemu kyeyakola era njagala tetwagala omusango ogwo tugenda tugugoberera twagala gutambule paka egunaggwa naye oyo bamuwe ekibonezo ekigwanidde kuba yasse bantu abaana abo twandibaganyiddwako abaana bandibaddeko abakulembeze b'eggwanga bwatta abakulembeze bekubafe twakola batugamba mwe bakulembeze b'enkya ate bano beyasse be bakulembeze bati b'enkya eringa agamba nti Ministry of Education njikubira omulanga ate bino okufa kw'abaana bano bino betubagamba ffe tulina obbibagamba ffe baseeka kate ffe bannaddiini betwagamba ekigambo ky'omunnaddiini olina okitwala nga kigambo kikulu nnyo mukendeezeemu naddala abaana abato kale abaana ababa bakereze nandigambye okeera bayiza wekwandibadde na mu kiraasi z'akamalirizo P6 senior 4 yetaaga concentration y'amaanyi ono bujje saweemu bamukeeza mu vaani yagala bamutwamira okusumagira tukale lyasumagidde era batuukayo kyovala nti abasomesa abamu bambya abasomesa ddala abasoma ddala obusomesa nga babusoma batuuka eri babagamba mwebakemu era babateesa eri gye bebakamu lwamu ne bawummulamu kuba tajjira talina byajja mumusomesa akola ki era abasomesa abamu babatandika na ssaawa abo nga 6 okubasomesa nti awonangala buleeke bagivuddemu kati omwana aba yeetagala atwala mu biseera ebyo naye tukeezeganya obwana twebalamu singa omaye buli kyokola muno mwami Kamoga mu nsi muno balamu nti singa bakikola nze singa nze mbadde omuto oyo weekubemu lumirirwa gavumenti tugisaba ne minisitule y'ebyenjigiriza erumirire abaana abaka ba paalamenti muleete etteeka edduŋŋamu erirambika nti omwana okeera ku ssomero ateekeddwa kuba wa P6 wa P7 senior 4 senior 6
tolaba kikeeza baana siraba wonsonga zikeeza baana abazadde bajjaga nti olina zirabirira tuziina tabaffe tebasoma batulabirira abagamba twogera bo be batalina buvunaanyizibwa kyobola bafuna ebizibu abaana bwe batyo bafuna ebizibu abazadde bejjeeko abazadde muleke mwezeeko obuvunanyizibwa katonda ajja bba wasente gye mukera muzaako eri kyobola sente muzifunayo ne babasenda nobasenda sogeza musungu mulumirwe amabujje gammwe nabbi katonda yatugamba tulabirire abaana muleka abaana ewaka n'abakozi kyobola nti abaana bammwe tebabamanyi katonda n'abayira amataba katonda ababonereza mukera muzaakeri muleka obwana tolina budde bwa mwana g'omuzadde obuloti obudde baithe mwami kamoga n'abalabi ba ground media kyekyabusiraamu kuba nabbi sosama tusomesa n'atugamba omuntu bw'azaala omwana we omuntu omutya katonda oba omukkiriza kimukakatako mutuuma erinnya eddungi kimukakatako mulabira omwana n'akula n'ayonka amabeere n'agakkuta mwami kamoga n'abalabi ba ground media tulaba wano mu nsi muno abantu abayonka amabeere abagakkuta n'abatagakkuta tubalaba muno mu dunya muno mu nsi tegeera nnyo abayonka amabeere ng'oli yayonka ddala amabeere ga maama we teyanywa mata ga mikebe ga nsolo somanyi olusonyodde ga mpologoma golaba mwana agamba jabbate kati oyo yassa abaana baffe egaba tetumanyi yayonka amabeere gaki ayinza okuba bano bebakuliza ku mabeere g'ebinywato ebinywato tomanyi kyakinyereddeko kyanywerako luki bakiwerako nkima bakiwerako ngo bakiwerako mpologoma gwe baleeta gwogula era n'amata mugula ga mikebe amata g'emikebe abazadde bagewa omwana kiba kirungi ne bamuwa ku mata g'ente ate amakamirewo galimu omukisa nabbi yatugamba amata amakamirewo galimu omukisa negwogula ebita tomanyi oleeta mwana anywa kulaba mwana akutabukira nakula nakutabukira tweddeko eggwanga litambulire mu bubuufu mwe lirina okutambulira obutuufu kale ensonga eyo abazadde tufunemu ekyokuyiga ku nsonga z'abaana baffe ate tusobole okubanga buli kimu kitambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala Seekayisa nga tuvuddeyo eyo musango ababaka baffe ba parliament oba bagenda okudda mu abapya abakadde abali fresh omukulembeze yabatutte ekyankwanzi mukulembeze yabatu ekibiina kya National Resistance Movement akiribwa kiti National Resistance Movement betutti kubanga KNRM ate babadde bokka BNRM wabaddeyo n'aba opposition aba NUP aba DP bibiina ebyabaddeyo bye byagenze ekyankwanzi n'abajja obwannamunigina naye nga balina omutima gw'NRM kuba mulimu abajja obwannamunigina be bamakaadi abantu ne babalabamu ensa ne bayitawo era bangi bayita basinga ne NUP obadde okimanyi mu palamenti abajja obwannamunigina bangi basinga ku NUP singa babadde basobola bandiroze naye lwakuba amateeka gamu mwagakola bikokojjo so munange ababaka bagenda era omukulembeze wetwogerera kati zino essaawa balinamu 10 mu akawunti tanazibawa yabawaddeko 2 naye omanyi ebintu by'omukulembeze oba tonnakwata kyonna tusuubizayo obuwumbi 5 bannaye bannaye avunanyizibwa ku biliyoni zaffe 5 aba social media babuloga kulemberwamu Kasuku Kasuku teyabasala ensawo omanyi banazifuna mutuwe sente omanyi ebintu byeggwanga bino bizibu eggwanga zibu kati wuyo omwana yagenze emmotoka yamutomedde nga tafunye ku riziki ye yafudde wali akyali mulamu Mungu amusase zino biliyoni 5 Mungu amusuuse naye President Museveni n'ababaka abagenze ekyankwanzi
NRM n'abayimirira obutengerezo bwa Namunigina n'aba Nuupu n'aba DP sawuliddewo FDC ne bali abalabu babaddeyo. FDC teyina ababaka. Eyina ssebo yali ina ababaka ssebo baawangula ina ababaka baayo. Bameka mwaleeta bameka. Nze siriwo FDC. Mpozi kati oli wagundi. Ndi wa PFF naye nga yadde olina oba tomwagala. Bayina baleeta ababaka bayina ababaka baabwe. Okimanyi ozunze. Si kuzunga anti kati nkubuulira. Watandikira mu DP. Nakugamba emmotoka akayumba bwe kafa. Bwe tuba tunoonya abakulembeze abazunze igwe ne Namboozi sebo nedda kisooka sebo nedda kantangaza abalabi bagula sizunze emmotoka watandikira mu DP emmotoka akayumba nova mu DP n'ogenda mu FDC akayumba bwe kafa nova mu FDC kati oli mu PFF nga yingini nnamu enkyo ogenda beera mu NRM nedda sebo kubanga kati kankubulire ate ng'NRM kati kankubulire buli lukya ekibiina kye bayita NRA oba NRM kyongera okugaziwa kunnyisa mitima gy'abannansi abaawo wansi nga ffe baseeka Katende kyongera okuyingira mu mitima gyammwe si kutuyingira kutwennyisa neyandi kiyingidde kimwami kamuka kankubuli twakava mu kaluvu ebintu by'abantu bisendwa twakava mu kalulu okubya abatembeeyi ku nguudo toyina wobatadde tetuwagira obutale gye buli kamoga obutale bwajjula dda ne buflooti nga tewali muntu gyalaga tetuwagira batembeeyi kubeera ku kkubo wabula kyetuwagira mwami kamoga bwe ŋŋamba nti owagira ki nga ggwe Isa Katende bwe ŋŋamba nti ntuuze ennyumba yange nga nina omukyala n'abaana nga bwe mulina n'abaana bange nga bw'olina abaana bwe nina abaana baana boyina siyinza kuddira mukyala mugamba nti tambula gago kubanga twakola endagaano ne muwoowa omukyalo mba mmaliriza okufuna we muteeka ne mugamba nti nkujja mweno tugitunde tudde muki mweno gavumenti ya Uganda yesengula abasuubu esengula abatembeeyi nesengula naye bajja mu kutaayaaya ebatwale teyina webatadde teyina nteekateeka abantu abajja ku kkubo ebatwala mutale mbalayira wallahi billahi tallahi musengula abantu ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba tikamatu dinu tidai nga wagewola bogasasula byonna bye mukola abanna Uganda nga mugera mu basengu naddala abantu bemusengula mwe baminisa ba Kampala abantu bemusengula kibuga kinyirira ne bakaaba anti kinyirira nenga mukabiza abamu anti mu ddiini yennyini egamba nti buli kirungi okufuna ekirungi wabaawo ekibi anti kati ulira Nabbi yatugamba mu hadithi lilhamu musaasire man fil ardi ebyo ebiri mu nsi alfil ardi man fis sama agenda basaasira oyo ali mu ggulu gwomanyi Nabbi Muhammad abantu bonna yabeeranga nabo naye nga yali mubaka wa Katonda levo yali awaggulu nnyo bweri baddala yali kuli awaggulu nogo kimanyi nti abantu bonna aba buli kkala yabeera nabo n'abagegedde yabase bano babagobye babagobye ate ulira mwami Kamoga n'abalabi ba ground media semba njagala nnyo kiko kireeti kyekugambye nti nina amaka gange njagala nnyo ojjomjuwano obutale bwonna bugamba abantu bagendewa obutale kubanga obutale obuliwo kankutandikire kakutandikira wadage kajjula dda akatondo kakadala kankana olwala tewali nkudira akawa ebusega kubasebe butali bwa gavumenti nako kajjula dda nkudire ku nsaafi yajjula akasubi ateka kafuna n'obufuna n'abali muteka baddala bakolera ne wano ng'oyingira akasubi awo ewawanja nawe bakolerawo tuli ku miliyoni 100 emiliyoni 100 zebawadde ababaka buli nze ngamba ababaka ba pala tebabawadde za bwereere ezaki waliwo kye bagenda okukola mu maaso awo tokimanyi nti ekisanja bagenda kinaanuula
kamoga musobola okukya nga tokyalonda president ati kati kankubulire tudde mu byayiyase anti baba wadde 10 beteekete si kyabwerere babadde tebeteekateeka gokimanyi kyoka babawaneza akalulu abamu babadde mu mabanja akalulu ababaka ba parliament mwabafunye milioni 10 kambawo amagezi amangu nnyo mugende mangu mu constituency zammwe temugula ambulance mukolewo amalwaliro amatonotono muteekemu n'eddagala abalonzi bamwe bajja bazza mu kisanja ekiriddako mujja kukolera omuntu omu ye amala abalekeyo nga mwefuula nti mumukolera mugende sente zo temuzijajamya temugula bya ambulance tukoye ababaka ba parliament ogula bya ambulance mulinga abagamba abalozi mwagala tubeere nga tuli balwadde okuzimbira eddwaliro enjawulo kyeriwo ati eddwaliro lyosaba anti ambulance twandizagadde naye nga ziri mugokimanya ambulance ezisinga obungi abaka baziina naye nga nkalu tezirimu ddagala tezirimu yadde ka first aid motoka zizunga buzunzi zivuga bafudde wakati kankubulire wene waba avuga girlfriend we agifuula ambulance ayitawo mangu naye kati obugombo omu bugenze bukendeerako poliisi etuyambyeko batuyambyeko mwekyo tubeebaza omanyi oli wakola ekirungi era omwebazaako tubeebazaako olwekyo tuyambako kati weebaze poliisi okukendeeza ku bugombo obwo poliisi tubeebazaamu ako akenshi ne ministry ye poliisi era muveeyo mangu muleke kuttira ku bamenyi b'amateeka abangi abakuba abantu movement abakuba abantu obutayimbwa muleke kubattira ku liiso poliisi mbambi yekolamu ebirungi wati wekyama nze nekiralera abaka ba parliament mwagalaki ati wulira abaka ba parliament bana abayingira mbasala lino bijja najagala bana babagezi bajja ababaka abaweereddwa 10 abaka abaweereddwa 10 kuba be basinga obungi bwe mutuuka mu parliament nga bafunye ebisatu njagala muyise etteeka eddala erigamba poliisi omuntu bwagitwalira omusango omuntu oyo aba mutuuze wa Uganda ayina endagamuntu awa omusolo buli kimu kyabula kiriko omusolo ng'omuntu atutteyo omusango okuwaaba egende ejje okwata omuntu amuzizzaako omusango mpulira poliisi amanyi abaka ba parliament muyise etteeka erigamba omuntu ono si yalina okugula amafuta teri kyonoonye poliisi ng'ekyo kyova nti omenyi w'amateeka bukoze eki bweyogera baka muyise etteeka eryo lya poliisi liragira oloopa omusango poliisi esitukiramu eya Uganda nekwata mpozi si ya Uganda si ya Kenya si ya nze banziba n'ensaba embwa ku mafuta ga gavumenti embwa nejja anti osobola okigamba ozisaba nibagamba tutunda na sente zitambuza mbwa bategeera nti ogenda bakuba mu media ati uli abategeera nti olokamuga fe bakabwera tugendeyo oba omuntu omunako omuwejjere era abantu abasinga obungi muganda wange muganda wange fe research gye tukola research fe tuliba research olopa omusango fe research gye tukola abantu abatutuukirira ne mu byalo gye tusula abantu batugamba fe ekyatusama nakafuna ababodaboda abansaabaza ngaaba nga baŋŋamba nti poliisi yantama bwotwalayo omusango ate baagala ogula amafuta nina n'omwana ankubira engato zange bamuyita Amona amafuta gaki agabaleeta okwata oyo ng'ate buvunaanyizibwa bwabwe akuzizzaako omusango bayiza wekyo nakigamba n'afande mwebaza ntera okubeera naye ku radio program ya CBS ne mugamba mutamya abantu olw'ebyo nagamba tujja kiteeza nagamba tekiriki nagamba yakikola ojja onkubira essimu ogenda bakubira amasimu tebaddamu gakwata ekyo muntu akikola nga sekinnoomu anti kikyamu batereeze awo wogambira nti bannayo abaganda bagamba mulya mmamba
abeera omu n'avumaganya ekika kyonna. Akalulu we kaabikira mu nkoko, enkoko yonna ekola ki? Efa. Ekaawa agiri aba wa mululu. Abakulu ba poliisi Abbas byakagaba si yakola poliisi. N'omwogezi waayo Lusoke Kitumwa poliisi Kawala omukulembeze w'eggwanga agenda okulala alina ekigambo kyayogera oba mwakikooti nga abamawulire yagamba poliisi erimu kawukuumi era yakyalimu anti era yoyo kawukuumi gwe gwoyogerako poliisi abaka palamenti baiseteeka poliisi abaka palamenti bayinzawe sente omusaala ogusasula abaka ba palamenti abagusasula abapoliisi obugula ebiki mutono wulira tusabe babongereko ku sente bazifuna sente bazibongera Museveni ebyokwerinda byasinga oteekamu sente bazirina balekeraawo otusaba amafuta ng'omuntu atutte omusango okubaako omuntu gwe bamukwatira amuzizzaako ate olwedde yali ansizizzaako omusango ate nankula amafuta. Sekaisa Katende nga tukyali ku babaka abaweereddwa miliyoni 10 okwekubako enfuufu olowooza luno olukiiko lwe bagenzeemu ekyankwanzi balina ekyamaanyi kyebayizeeyo ekigenda okuyamba eggwanga lino okutuuka obeebaza ne miliyoni 10 okwata endinga? Ani yabawadde miliyoni 10? NRM ng'ekibiina. Se NRM ng'ekibiina. Omukulembeze waakyo. Omukulembeze w'NRM, chairman w'NRM yabadde miliyoni 10 era ng'alina byayagala. Kati mwami Kamoga twogere wano ku ground media. Oyawadde abantu abo bakaba parliament miliyoni 10 alina byayagala. Yabawadde zaaki? Alina byayagala bamukolere. Alina bya kati kankulire bwe yabadde ekyankwanzi mpulira yabawadde miliyoni 10 yabadde ekyankwanzi yagambye agenda kulwanyisa enguzi. Olwaleero bonaaba okwatako ogenze mu nnyanja ogenze kuvuba byennyanja n'okwata bumukene n'okwata obwennyanja obutonotono abavubi abalungi bagamba tolina kyowavubye obadde oyagala ziri zirukwata zishaaka ovubye bubugege oba tebiriimu nebiri tewali kyennyanja kitali mu nnyanja nete ennyanja zennene. Kati olwaleero eyabawadde emiliyoni 10 alina byayagala tukkirize tugalwakoffe tubyogera ebigambo ne mutuwakanya. Omugenzi Ismaili Nchuli alina ebigambo yayogera olwala abantu batandise babikakasa amaze kukola ki tulimala kuvaawo ne mukakasa ebigambo etwayoga nti abasajja bayogeranga ebigambo alina byayagala oba oyagala oba toyagala kubanga abaganda bagamba nkuwa kino ompa ki yendagaano bwe mba ne sente zange ne ŋŋenda ne nsanga omutembeeyi ng'atunda engoye kyogamba nti bakoze bata ng'atunda nkwadde 10 weekubeko enfuufu ne maaso wali wekiri kati kankubulire twali mu lijimu ya Rebecca alitwala Kadaga ina babaka bayifunanga sente mama Busoga ulira bafunanga sente bwezitu oyo tasobya naye ati ulira bafunanga sente ki mpitirivu nego omukulu alina byagala bakola ki ina baacha kumacha n'obiraba Kadaga yabigaana ate limiti teyayita si ye yaliwo yali speaker sebo ejirimiti sebo neyita nekola ki ati kati kabakanyewa ndizikambeerewo naye yabisobola kuza abantu banjagala mukabakanyeebwa tetwaga tulimbe nibibala bya ground media. Kati olwaleero abantu abo sente tebalowooza nti baalidde za bwiriiri balina kye balina okukola gye bujja maaso nga bayiseewo omwaka nga gumu oba ebiri balina kye balina okukola ki olwojja kiraba ogambe nti omusajja yakola Seka Katende yayogera ne wendi banze olijja ku kabuli yange wali ennamagoma n'ogamba nti omusajja yakola ki yabyogera kati bikozese ki bituukiridde. So abantu abo tebalowooza kye bagamba abantu abo tebalina mutima gwansi. Waliwo gye buvuddeko bagamba nti abantu basomese omusima gw'okubeera n'omutima gw'ensi kwese badde balina omutima gw'ensi n'omukulembeze yennyini ow'eggwanga kino kankyogere nga sikirumyemu talina mutima gwansi taguyina kubanga bwe tuba tulina abantu
abasenguddwa tiwulira abatembeyi bakaaba Kanisa nedda. ate kubuulira akanchogereko Tosobola gamba mukulembeze wa ggwanga nti talina mutima gwa nsi. kubanga miliyoni 10,000 yali kikutte abantu abasenguddwa miliyoni 10,000 yali kiwadde abantu abagala parliament balina ate gye bagenda kufuna Abazikutte be batalina mutima gwa nsi. nono yenyini yazibawadde Ye yabawadde. yakoze bubi Yabawadde kukola. mwami Kamoga fenna twagenda Yabawadde kubateeka Mwami Kamoga. Sajira ati tebalyanguzi. mwami Kamoga n'abalabi bagula enguzi esooka mwami Kamoga n'abalabi ba ground media Yakutte mu nsako ye. mwami Kamoga n'abalabi ba ground media eyo enguzi esooka Era n'abakulira temulyanguzi. olwaleero mwami Kamoga Ehe. twagenda mu ssomero Eh. ne tusoma kyankwanze Somero. bwe liba ssomero Mpulira. nga ngenzeyo okusomesa ng'okimanyi nti omwana ku ssomero ng'amalirizzaayo okusoma avaayo na certificate oba n'alipoota nga wa primary okitegedde tabbaayo na nsimbi kubanga baba bamuwadde amagezi babawadde certificate. Kamoga obusiraamu butugamba mwami Kamoga n'ababi ba ground media obusiraamu butugamba omwana wo Mpulira. muteeketeeke tomuteekerateekera ezo sente ze babawadde Babateekedde. bateekeddeteekedde ebyonna bajja bitunda bebateekeddeteekedde naye omuteeketeeke tasobola kutunda kyebamuteeseemu omuteeketeeke tasobola kutunda kyebamutaddemu era bakoze bubi abe bali benguzi abasooka era beetaaga kwegatta kuoli bwe basibye olw'amabaati Agnes Nandutu. abo beetaaga nabo babateekeyo Ate omulamuzi eyasindisa Nandutu. ensere Bamusibye emyaka emeka? Allahu akbar Nandutu tumusaasira naye bambi Nandutu kalinga kenyanja katono nga waliyo zirukwata ate nkubuulira Nandutu tumusaasira kyaliko kuba teri ayagaliza mwana wa munne ekkomera naye abo bennyini beetaaga bamuwegato be bali benguzi abasooka sente omukulembeze w'eggwanga sente yabadde abazaaki NTV. bagende White Blank. abantu abo gye bagenda mu parliament bagenda kufuna sente y'omuwi w'omusolo kati mukulembeze waba yabadde 10 bagenda kulayira Omwezi ogujja nga bakayingira wiiki esooka babawe ebyebi bisatu bya mmotoka nakweyoza kati lwaki tebalinze ezo teri bali banguzi kusinga abo babadde kyankwanzi abakala parliament sente eyo yabawadde Sajira we batuuka bagaana enguzi. bagenda jikiriza kati kankubule muganda wange Kamoga n'abalala bagula media abaganda bagamba esente teggwa maddu wogirabira ebeera mpya neero gye bali baleetera mu nguzi abo omuntu omuli wenguzi nga muli wangu tosobola kimugjamu Pulira. president walabye omubaka w'e Masaka omukyalo oyo muwala wa Sempijja Nameere yagambye president tasobola kulwanyisa nguzi yo yamulema mu byamulema ekyo nange nzikiriziganya ne Nameere enguzi yamulema era bagenda girya kyere taligisobola kubanga abagirya nze ngamba n'ogamba babe bayenga abamukumbedde ku bukulembeze bw'eggwanga ensonga zezo tasobola kuggwa mu Uganda enguzi mpozi nga president buli muli wanguzi enguzi asobola okuggwa lwabino kamba anti wulira okokonna kuba kwenya mpozi ng'enguzi ekiringa ekisobola okugimalawo nga president ne baakola nabo abakulu bali b'ennambi bashaaka bali balukwata nga nabo abakutteko n'owulira nti yakubye sipiika eruzira yakubye vice president eruzira owulira vice president bateke wache ati kyekugambya mu mabaati teyalimu Kasaija muwulira taze nakasa
buli wosanga ekintu ewuwo oba olina contact gwe first suspect asooka kino nga kigenze ewuwo abo nnanga amaze bakwatako vice president tuyinza abantu ba bulijjo anti bulira kwaliwo emitima gy'abantu yinza okukakkanakakkanako naye nasanyukidde nnyo omukyala maama Anna Amelia Kyambadde yabadde asomesa abantu ekyankwazi tewali yandimuganye kubanga bamayizo gamaseka katenda agalagana kyankwazi essomero tewali agana ssomero fena twagala okubanguka naye kibatwalayo kyebakola temuli anguzi anti kyebakola nedda ekibatwalayo kyebakola kyankwazi kibatwalayo kubanga olwali mwami Kamoga bwe twagenda okusoma mu masomero yonna gye twagitira abasomesa bye batusomesa tufuba nnyo mu nsi muno mwe tuwangaalira obutakola biri kyennyume ky'abasomesa kye bakola ki butakola reverse era kyovulaba bwe baba bakwambaza enkuufiira ya diguli buli kyokola ne bw'oyimira mu biggulu bagamba owa diguli oyo alinga ataasoma ne bw'olya mmere ng'olya oba oswankula oba olya sopu n'akuyiika ku mukono kakokola n'omukombesayo n'olimi bagamba oyo singa teyasomako yandibadde atya olaba ali bwatyo naye kati abantu abo abagenzi bannaffe abagenda ekyankwanzi twagala pulezidenti bagendengayo kubanga ssomero tendekero naye kubanga mwami Kamoga omwana bw'asikira taata we ffe tuba tumwagala asikire ku taata we empisa ennungi ze oba ebirungi byeyakolanga ebyo byabireke bwe batuuka ekyankwanzi eyo bannaffe ebiriyo ebibyo okulya enguzi okutulugunya bannaabantu okuseebabaganye bajja bikola babagambye babireke ekyankwanzi linda balayire bagamba akuwa obuyinza abakuwadde ki akuwa kulya linda balayire tebanayira omanyi batwaleyo nga bamaze kulayira mwami Kamoga n'abaali ba ground media fe twabeeranga ku ssomero ng'omusomesa abuuza nti mutegedde nga ffenna tugamba nti tutegedde naye nga mulimu abatategedde have you understood yes teacher era wotategeera nti abantu abatategedde bwe mutuuka okukola exams ebibuuzo nga bamubagwa awo omanya tebategeera katulinde exams oba kituufu bayize engoma tebakola ki bantu bebawadde ne certificate tebategedde kugera bakiririza mu kibinja bali mu jama okiririzamu mu jama nga bakanzikiriza mu kibinja okyali ku ground media UG nokiriza mu kibinja atugamba twogera kweza ensonga ezitambula mu ggwanga Uganda gwe nawe neetaaga okubanga okola naffe tugamba enamba zaffe kweziri ku screen oba osobola okuyita ku note 75M609M6 n'osobola okubanga ojja ne tukola ffenna olina bizinensi oyagala tugirange jangu wane tusangibwa wano eno Mengo akumutesa one road osobola okubanga otutuukako tukwasaganye business tulabe nga atongerayo tukujjukiza ekibanja kyaffe kya www.groundmediaug.com kikyalireko amawulire ag'okuyiga kwegali byonna byotaaga okubanga omanya Ground TV kweri ku yo TV wetwogerera ate ne ku Afro Mobile osobola okubanga nako otufuna kyolina okubanga okola ekisingamu byonna leta business yo tugikulangire Seekayisa Katende nga tweyongerayo omwana gwe mwakuza mulabika temwamutendeka kikola ki kimala omwana avodde abantu abakulu omwana abayisizaamu amaaso naye erudda mutuufu ku saidi yange kuba bwe tutunuulira n'ogamba nti mu nnyingiza kuba ne bw'okitunuulira ensangi zineeno osanga omuvubuka omuto ng'alina kasente ng'ate kakola ki ng'ate oli eyo aliwo ebiseera biri takoze eki talina kasente mwe ne muvayo ne mugamba nti avudde ddala
Eddie Kenzo vayo n'agamba nti bano bakitaabwe mu music tebalina ke balinawo kyovula ababadde baagala nnyo copyright mu kyamu kati bwe nali nga ndi mu pulogulaamu ya ddaawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu surati Duha waliwo Katonda wamugambira n'amugambira nti Muhammad tomeranga amalala muganda wange amalala mu nsi muno gakulembera ekigo kyotegeeza omwana oyo aleke kumera malala Katonda akussaako bussa mukisa byoyimba oba tebitegeerekeka abantu ne babiwuliriza n'akussaako mukisa kubanga bwe baleeta abayimbi mu Uganda koza ani asinga mu Uganda mu kuyimba asinga mu kuyimba mu Uganda munna kibuuzo ekyo kiba kinene mu Uganda ani asinga abalabi bagula ne media bajja tuyambako gye bujja bayinza nange kanka babuuze mu Uganda ani asinga okuyimba kuba kati bw'ongamba asinga okuyimba mu Uganda asinga nga omuteeka waawo nga yasinga mu Uganda kibuuzo kinene kati mu category ki ngamba mu Uganda yonna nga olagamba mu Uganda kuba mu bamu ngamba olagamba nti ono yasinga obulungi ono yasinga mu Uganda ani asinga okuyimba Jose Extra yali awaliridde ani omuntu yenna ffe we twakulira n'omwana oyo nze muyita mwana tuteekeko tumuwe ebitiibwa bye mwana president w'abayimbi nono nze bye sibimanyi mwana nkugambye mwana nze siba baki obaki nze sibimanyi nga nze seka muyita mwana muyita mwana nkugambye omwana tokula ku bakulu bo oba ku bazadde bo ku bakulu bo oba ku bakadde bo osigala oli ki mwana oba oli ki oba oli ki kati kuggwe mwana omwana oyo ennyimba ze zayimba tewali muntu asobola kwesibira mu ddiiro lye n'abaana be n'abagamba nti olwo oluyimba lulimu amakulu bwegati yayimba biwoobe naye omuntu ow'amaanyi tayogera bingi gweyaluyimba ulira ati bitegeeza ki omuntu nze sitya Rosini omuntu asobola okwesibira bolingo ate sitamina bitegeeza ki omuntu asobola obasumbuusa omuntu asobola okwesibira mu ddiiro lye n'agamba omwana we oluyimba lwakafe luno amakulu luli gaagano n'omwana ng'agategeera ate abo abasajja baali basinga okuwomoggola ebigambo lwakuba baali babikweka anti ne baalimu amakulu tebawomoggola bayimba abasajja abo kati busisiri yali ategeeza kati kankubulire nze nkugamba kafeero babasudde gwokimanyi nti olwaleero ennyimba z'abasudde omuntu ayinamu ku mpeke akyaluwuliriza n'agamba nti kituufu bayimba bigambo birungi mu kusooka nga tetubiraba bamala kuvaawo ne tukola ki kituufu naye takiganye omwana bayimba birungi naye tebabifunyeemu oyo omwana tasobola kuyigiriza bajjajjaabe jjajja atalina kyafunye omugenzi tamala emirundi alina akagambo ke yaggamba tibulabanga omugagga nga awogganira mu banko yaba ayavuwadde bwolabanga omugagga ng'awogganira mu banka aba akoze ki aba ayavuwadde omwana oyo mugamba yejjemu amalala gakulembera ekigo naye okimanyi kati nzikiriza bakadde mwenna temwategeera kye yali ategeeza anti yejjemu amalala omwana oyo bali
kati kankubuli abaganda bagamba ensinga eno ogiraba niwe wanvu weetya teyisa mutwe omutwe gwe gubeera ku naye okikkiriza nti negozadde akubira engoma kituufu naye agikubidde mu tuluba ki omuntu bw'avaayo n'agamba nti kituufu oyimbye ennyimba nnungi zirimu obubaka obulungi naye tobufunyeemu aba mukyamu kati bw'avuma abayimbi abakadde tebategeera tagamba nti tebategeera yabagamba Nze temufunye mu kuyiiya kwammwe simanyi magezi gabaawa mukulembeze w'eggwanga bali bakadde be omuntu kituufu mukadde wange muddala lya mukadde Seekayisa kansoke nkubuuze nokeera ku makya adisiyo mbaka etugamba nti bw'olaba ekibi kigisiiwo na mukono gwo nabbi yatugaana okuswaza abantu kyekibi kyenkugambye mpozi kyoba ogamba nti abaanise tebaafunamu nabbi yatugaana okuswaza ki omuntu bwemba nyina oba muisiraamu mwami Kamoga bwemba nyina kenkulabyeko nga kakyamu sikagambira mu bantu nazzi kuno ffe mu Buganda era ffe abaakuzibwa nga bw'oba olidde oli ku lujjuliro ffe twatulanga ku lujjuliro bw'otuula ku lujjuliro nga muli enfa n'obaako ky'olidde ekitali kituufu nga kyabadde mu nva bano tewabagambanga kyamumpisa wayimukanga buyimusi n'okola ki n'ovaawo bano obuluusi emmere eyinza okuba ebadde ebakola ki ebawuumera kati kyamumpisa okuyita okuyita abasajja bakulu abo era yabayita ate singa abayita byandirinkize bwe biti wuliriza tubyogera birukira kiri bwe kiti imwe kati nze nzikiriza abakulu yamanya nti no tebafunye mu ndongo okikkiriza ekyo naawe ye n'abayambawo ki n'abayita mu federation yaabwe ne beegatta n'aba miliyoni 2 ku bikutiya kubikulia n'aba miliyoni 2 n'abagamba muwandika nti nkuwadde 2 nkuwadde 2 omwana oyo tamera malala amala gasudde abantu bangi tubalabe bangi babadde kumpi ne gavumenti eno ng'amala gabasudde nze kyemugamba nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam katonda yamugamba ate naye amukkiririza nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam katonda yamugamba Muhammadi tomera amalala wava wala twakusanga oli munaku surati Dhuha geno omwana oyo agisomye twakusanga oli munaku ng'oli mwavu ng'oli lunkupe toyogerwako netukusitwa amadala katoyogerwako tomera amalala mbanno ekyo simanyi lwaki yamuwa magezi kubanga oyo mtoyiza okubanga oli muwewe w'amagezi naye nga nawe balina okuwa amagezi simanyi yamuwa amagezi kwogera ku basajja bakulu abo kwogera kufulumya statement eyo era bali bakadde be alina okuvaayo manyi bayiza be kyamubutondo nakyamudiini okwetondera mukulubu oba mukaddewo oba omuntu yenna nze muwa amagezi gamu abetondere abagambe nti bannaaye ebigambo byampabako munsonyiwe tuddemu tutambula bwe busiraamu kale tetugenda kuba ate nga tusukkako olunaku olwaleero abadde Seekayisa Katende kyemmanyi kati yakomyewo mu full swing tugenda kubanga ensonga zonna tumufuna buli wiiki asobole okubanga atulambulira neddaawa wali eri ku ssaawa 7 buli lwakutaano temumusubwa ku Ground TV ng'abuulira abantu atugambye Ground TV kati kweri ku Yo TV app ate kossa ne Afro Mobile app ate ne ku website yaffe kwetuli nnyo tetuvaako so n'olwensonga eyo ate tugenda kubanga tusukkako waneeno Seekayisa Siibula omukyalo omutumireko omukyala w'enkima nkuuma mukyala wankima akuzaalidde abaana abalungi abaana yabazaala mamala yaani wange omubwati sinnamuzaako tanamera malala amalamera malala n'ofunayo kasa ati omukyalo ow'omumaka yayita wewa bweru mamala yaani wange nkulamusizzaako mukwano gwange Haji Muhammad Mutebi
nawe salamu alaikum kulisa mu juma abagagga bange nabo gye bali nammwe mbawadde salaamu ye baganda bange bannyinaze Shamimu Nabatanzi Laila Nabatanzi ne Rehman Najuma Muhammad Katamba abo netwebaka ku kijja kimu kye Namagoma twebazukulu wa Sheikh Abdul Wahab Mukibi nammwe mbawadde salaamu abente mwenva abayate be bamama bange tulina n'okumanyagana mu gwokutaano e Masaka eyo e Bukojja manyi nze ndi mwogezi wa kika kyaffe ate ndi mwogezi w'e Bukojja mwenna asalawo kukyogere bannaye mbalamusizzaako mwebale kwekuumira n'abalabe ground media mwenna mbasiibula mwebale temuvaako ku ground media mubeereko mukeesezeeko muzibizeeko mulireko ekyebisala n'ekyeggolo ennaku enkulu zonna musibireko ne Ramanzaani mbakulisaayo na mwenna jjajja w'obusiraamu mukadde wange omulangira mbuga mwebale munnaaye kulekawo mu jjuma Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Mwozayoza olw'emyaka gy'awezezza egy'ekitiibwa emyaka 71 egy'obuto Ssaabasajja Omukama Katonda ayongere okukukuuma akuddiza obulamu bwo nga wewali akuzzeemu amaanyi Mukama Katonda akuwa emyaka kafukunya nenaabagereka maama webale kufumbira Ssaabasajja n'okkiriza n'ofumbira embuga nawe Mungu akuwema emikisa ne Katikkiro wa Buganda webale tulungamya mwebale nnyo mwebale ddala bagula media. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ejulida erimu na gunna